Ate byomatu ebibadde bisaculatinga ku social media ebyokufa kwa omukyala owa Bobiwine amanyiddwa nga Saudah Madada. Ate mwatu tukomyewo tukuwe updates entuufu ezigenda maso saidi zeyo oluvannyuma lw'omukyala ono okubwa amasasi agayise mu motoka ye ekyamuviiriddeko okufuna obuzibu bwonna obutandise okutrendinga ku social media. Yeso oli ku mukutu ogwa PROJOURN media nagamba video sokangano gilikinga ate mwatu netuba nga tweyongera yonga bulijjo nsoka netumira ku bana abali wano e Dubai, abali e Qatar, abali e Jordan, abali mu Oman, yonna gye musinzira Saudi Arabia ne mbagamba nti muli big nyo mwe bali kubanga ate muli ku mukutu ogwa PROJOURN media okubanga ate update zonna muzifuna bulungi nyo. Essaawa zino amawulire agakagwawo ge gw'omukyalo ono Saudah Madada oluvannyuma lwa mawulire ag'enjawulo agabadde trending ku social media ngawo yakubidwa amasasi. Kituufu omukyalo ono yakubidwa amasasi era gamu ge bazze bakuba oba ge bakubye gasose yita mu motoka ababadde bakuba bubi nnyo emmotoka ye nga si babbi si balala naye abapoliisi ya Uganda. Ate mwatu mu mbeera eyo omukyalo ono ate naye amasasi gasobodde okubanga gamukwata naye amawulire essaawa zino ge tukonfamize amawulire agesanyu galaga nti omukyalo ono mulamu era tayina buzibu olw'ensonga nti yadde yafunye amasasi gamukubye awamu naye tegamukubye wabi agenda kubanga ateleda naye kigambibwa okuba nti omukyalo ono obulimu bwalimu bwa kitalo nnyo ali mbulumi nga bw'okiwulira era nga ali mu ddwaliro bagezaako okumutereza basobole okubanga ate bamutaasa obulumi bwalimu. Amasasi mwatu ate gogaba mazibu nnyo kasita gakonako oba kasita gakuyingira mu mubiri. Omukyalo ono yakubiddwa naye nga ebyamukubiza amasasi n'okumu go back to the extent in the police yet to say anokuba amasasi bwe gatyo ensonga eyo tennavaayo bulungi. Tukyalinze batulambike bulungi ensonga eyo oba naye tukyalinze asobola okubanga afunamu kangubangu basobola okubanga ayogera atunnyonnyole ekituufu ki era byavudde ku ki tutegeere amazima go gennyini ku mukyalo ono Saudah Madada. Naye nga amawulire agesanyu omukyalo ono tannafa embeera gy'alimu just yembi naye nga ye wambi obulamu akyabulina ate lwakuba nti obulumi bungi naye ajja kubanga atereera. PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga.